kwaniriza kugulayo updates olunaku olwaleero ine rasta rob emusa abasinga mumujjukira olunaku olwaleero ngambye kamule tetaoliotya mba mwakapeera akapeera nkokali tewalinga otandisa ajumiranga rasta rob sambusa oliwakabi rasta rob sambusa gudi gudi yo rasta rob sambusa oliwakabi yo rasta rob sambusa gudi gudi yo sam kama na sam once again oja kuyimba ndo Kwaya saude msefili gade, mse mwenye urasa ruku. Akati, ujotia ukuja mchipuchi, tude mchikate, bagu jawa, noga matuje na uwe yunge mungu. Kata batu? Bado uze. Bade mbuze muko. Bana watu kende mchikate, ba mproche, kani baga manji, ukusinza kwa research kwa tukose, wangu kose ba investa, bate kase mchipuchi. Babila ba mani, chechi kola, chechi nyumina abandu, vijite baga la seche za wezi. Kati baga manji, ukusinza kwa research kwa tukose, uomu saja ya tukolele chintu chino chifile, yon dala kwange, tso kena dala kwa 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 kubanga zemu hagira chintu chone chikwatakana ne music entertainment fetu lwanye nyo kulaba tatu situla entertainment ya sinya kando kuti kusawa ntwele nyo mbate wali mutawana kanzi kitu kwa as long as wali wo space mu dare ya weekend day to sleep book ya kuja tukole okay abantu abasinga bakumanyira kuwa DJ wa MC nokola kubeji emirimu eje ochali kula kuba wadambira kati nsingo kola kati DJ nokusinga muziki ochakukubira nyo kubanga nine ebyuma byangu ebya master no entertainment ebyuma bya disco kata bantu bajja ne bampangisa tradition party ya kasiki bichi then nina ne projects je nkolako kati content wa online TV kubanga ti yoye future ya broadcasting kakati nagudde channels zange ku YouTube as Rasta Rob MC Twitter Facebook kati ndi mukukunganya material mu mwezi nga gumu ngenda kuyiwo okukunda kuona kitu kitambula okutambula nabwe ojja kwewuunya ekyokukwawukana kyandibadde awo tekiri buli omu ayawukana ne naye kati oyawukana n'otandika okukuuma oli yali gundi oli ekibi ki kanga bwolaba grace kani ne aha nekitoosa ebintu ng'ebyo okitegera mwawukane oli mulekera ekitiibwa kye nawe sigala ekitiibwa kyo kwegamba kubanga jjukira nti omuyimbi oba public figure yenna abeera ng'ekyokulabiraku mu society okitegera ky'olabeera mukumirira nnyo bino bifu ebibeerawo omuyimbi agenda kufulumya oluyimba naye n'ateekamu embeera nti atwanye ne gundi bafumaganye ne gundi basobole okukola publicity oluyimba lufulume nga tunakola kwegamba tumanye nti aha kati nogamba kali katemba obadalira bamukuba ayina oluyimba lwayagala okufulumya naffe tusomerwa tumusaasire oba tumusekerere okitegera kati ebintu ebyo byonna bijuga nti waliwo abaana bato abavaayo abaagala kubeera nga palasi naye katemba balaba kuba sore kuleeta ebijja naalaba omuyimbi avumagana n'omuyimbi bagamba nti ekyo kiri nnomu ekisokke okulwana kati tukome ekyo tusigale tusigaze kontenti nti tufulumye ennyimba ezakabi firimu ezakabi buli kimu lwakuba nti kati ekikonde nyinza okukuba ebyaddala n'okuba wansi n'ozirika okola linnya kinkube nga nkamera eraba